ekisookera ddala nze kyendowooza nti Katonda waali mu marriage zaffe naye ffe tufeirinze ate Katonda inawe nti tulowooza buli kintu kya mwoyo nga mwoyo mutukuvu bw'atajja kukoleza kaleega na mpale yengeri yeemu mwoyo mutukuvu gy'atagenda kujja kulabirira mwami wo as a girl as a woman omwoyo mutukuvu tagenda kujja akusanyirira enviiri kasa era ogenda tambulanga omulalu bagambe bannange abalokole balinga abaatabuka yagwe eddalu mulengere bwafaanana mulengere bwakola ki kubanga kati gwe weerabidde nti ensi eraba mubiri omwoyo gwe teri agulaba Katonda yalaba omutima Katonda yalaba ki omwoyo yagulaba naye abantu balaba mubiri so omulokole wooli yes era bwe walokoka eggulu guaranteed ogamba nti njagenda naye n'ebikolwa ebimu faith without works is dead. Now for marriage faith weriwo kyovulaba wagenda nga tomanyi kintu kyonna naye okkiriza Katonda nti omusajja gw'ofumbiddwa mujja wangala till death do you part omukazi gw'owasizza okkiriza till death do you part it's faith nti mugenda wangala kati now works zeezo ez'okubanga okola musigale nga muli babiri till death do you part works zizo zizo siza kulinda mukama kolere